Ati wano yeebuuza agamba saabatuma naye badduka mbiro boogere bye saabatumye. Ekyo nno kiri ku abo aboogera Mukama, abo abaweereza Mukama, abo abagamba Mukama yayogedde, Mukama yennyini yakikoze, Mukama yeebazibwe, Mukama yennyini ye n'agamba saatuma, gamba naye nakutumyeko okola ekintu ekyo. Oleko omuntu nga yeetumiikiriza n'akola ky'otamutumye, naye nakutumyeko. Kati ku luno si muntu yayogera, Katonda ngamba eyakola eggulu n'ensi, ngamba gwe tukkiririza ddala nti akomawo okunona ekkanisa etalina bbala wadde olufuniro. Alina empaka n'abamuweereza, alinamu engeri gy'atunula n'agamba naye nga saamutumye. Kale nga ntudde wano ku live stream eno, kale nga njogera eri enkumi n'enkumi z'abantu, ne bwe mba njogera eri babiri naye nga teyantumye. Ulira nga teyantumye, nga naye ntudde embaga Mukama yaŋŋambye naye nga teyantumye. Ngagamba saabatuma sinnayogerako naye, lwaki adduse embiro okujoga nti mmutumye? Katonda atusaasire mu kuweereza kwaffe. Ulirize, saatuma kagambye tuli ku ddagala ery'omutima, twagala ebinatuyamba okuba n'enkolagana ne Katonda. Ndi lwatutuma, waliwo Katonda lwatutuma nojja directi nga Katonda ayogedde, genda oyogere bwoti ne bwoti. Waliwo luwowulira ng'omuweereza olangirire nga toteekwa biteekamu Mukama, naye ng'ogamba ng'omuweereza nga Eriya bw'ayimirira n'agamba bw'ati tinga Mukama bw'ali omulamu gwe nnyimirira mu maaso ge, ng'ekigambo kyange bwe kiri tewalibeera nkuba. Ekyalimu nti Mukama bw'ati bw'ayogera Mukama enkuba tejja kutonnya. Eri agamba ng'ekigambo kyange, ng'ayogera kikye naye nga Katonda alina okinyweza. Kati waliyo abaweereza ba Katonda ne boogera ekigambo nga Katonda alina okinyweza kubanga bayimirira mu maaso ge, naye ate waliyo okubyogera nga ne mu maaso ga Mukama totuuka. Ng'ondaba naawe awulira, manyi bino byakweraba ng'olaba nga totuuka, ng'ogenda kulangirira naye nga ne by'olangirira tosotte mu maaso ga Mukama toyimirirayo, nga totuukanga naye nga n'okuyimirirayo oba wali oyimiriddeyooko naye olw'ebikolwa n'omutima omuvundu nga baakuseseetula ng'oli wala, nga tokyasobola na kutuuka na kwogera kigambo ekyo nti gwe nnyimirira obwenzi bw'okola, nga obubi nga bwamugoba dda tokyayinza kufulumya kigambo ekyo. Eriya yakyogera nga mugumu, ali confident, Mukama gwe nnyimirira, ng'era amanyi waayimirira, olinayo ekifo w'oyimirira osobola okukola ky'okola, ng'ogamba nga Mukama bw'ali omulamu. Njagala obbagamba ebigambo bino kubanga Mukama gwe nnyimirira mu maaso ge, kino na kino oyimirira wa era otuukawo. Kikulu ekyo, kikulu abaana ba Katonda okukirowoozaako. Mukama yeebazibwe. Katweyongereyo. Agambye nti saatuma bannabbi bano naye ne badduka mbiro, saayogera nabo naye ne balagula. Saabatuma sesoogerangako nabo naye ne balagula. Ate nno mwana wattu basobola n'okukulagula nga bye bakulagula byebyo, nogamba kyekyo wedda bulijjo Mukama yali bujjo kyenninda, kubanga ebyo bye bisanyusa abantu, ebyo bye biringa ebikulaga nti Katonda mungi. Twagala twawula eby'omuwendo tubijje mu bitagasa ku luno. Yeesonga lwaki tulina olunyiriri lye tutagenda kulekera kwogerako buli lunaku ate buli ssaawa okutuusa Katonda lw'anaatusaasira tutegeera ebigambo bino. Mukama yeebazibwe. Ky'ekitabo kya Yokaana essuula 2 olunyiri olwa 23 n'olwa 24. Mbu Yesu we yatuuka mu Yerusaalemi ne bamukkiriza olw'ebyamagero n'obubonero, bamukkiriza naye Yesu n'ateeyabya.
Yesu n'atunuulira emitima n'ateeyabya. Mukama yeebazibwe. Yesu n'atabeeyabiza. Mukwano gwange, mukwano, okirabye nti ebyamagero si bye bireetera Yesu okweyabya. Wate by'osuubira nti singa oba obikutteko ng'oba olabye Katonda. Abasinga tulowooza eyakoze akabonero omulwadde n'awona, bane twalabye Mukama ng'atambula kubanga omulwadde yawonye. Mwamulabye naye yabeeyabiriza. Mwamutegedde. Okulaba kirala n'okutegeera kirala abikoze. Naye yabya mundayo n'omutegeera. Mwalabye abalema nga batambula awo wonna, wali wonna n'abafu bazuukidde. Wabirabye bali Mukama yakoze. Yakoze. Naye mwamutegedde. Yeeyabiza mu mitima. Yatunuulira mitima. Olwaleero bye tuterese mu mitima bigenda kumwongerangayo okuva we tuli. Olwaleero bye tuterese oba byoterese byoganye okweyambula. Ne bw'alikola obubonero tagenda kweyabya muggwe. Naye Yesu aba takweyabiriza, olugendo lwo luli lutya? Weebuuza olugendo lwo lufaanana lutya naye? Kubanga tuli mu lugendo. Naye bw'aba takweyabiriza, kakati awo enjagalira twawule ebyamagero ku Katonda. Twawule ebyamagero n'obubonero ku Katonda. Birungi era abikola kubanga ebyamagero mmere y'abaana. Naye tubyawule. Si bye biraga mbu kati Katonda mungi kubanga emmotoka z'ovuga za bbeeyi. Kubanga buli omu akussaamu ekitiibwa. Kubanga wanene wala kati Katonda wo mungi. Ayagala mutima. Tima gwo gukebere. Ina bye weeterekedde. Wajja okola mpola, watandika mpola, kati oli wala. Byokola. Gy'okoma okubikola byongerayo Katonda. Omanyi Katonda olunaku lumu yasisinkana omusajja ayitibwa Kabaka Arthur. Tugende tumusomeko. Asangibwa mu kitabo ky'ebyomumirembe ekyokubiri essula 16. Ebyomumirembe ekyokubiri essula 16 olunyiriri lwa 9 lugamba bwe luti. Tulusomeko. Ebyomumirembe ekyokubiri essula 16. Ebyomumirembe ekyokubiri essula 16 olunyiriri luno lwa 9 luwulire. Mwana gwe. Bino ebintu byakwekenneenya. Kabe kasinge twandirowooza nti tumulina. Naye nga yatuleka dda nga ennyumba kifulupa. Anti atuula mu mutima. Naye olw'ebituddemu nga ali wala. Kyetuva twagala eddagala erituwonya. Tuddeyo tutambule naye. Tuddeyo tuzuukire. Tuddemu tuzuukuke mu linnya lya Yesu. Jofule nkutumiddeko. Weebale kujja Mukama akuwa omukisa. Tusoma olw'omwenda tugambye nti ebyomumirembe ekyokubiri 16:9 agamba bw'ati. Agamba nti kubanga amaaso ga Mukama gatambula. Kubanga amaaso ga Mukama gatambula. Tatusome bulungi. Kubanga amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali okubuna ensi zonna.